What I want you to do is go back, look what has brought, look really what come out of this. Ebyokwerinda binyuze ddi obusaabala? Ng'oyinza olowooza nti Ebyokwerinda bawedde Ggulu kosa n'embuya. Ebimotoka ebifuuyira amazzi agasiwa kosa n'ebya ttiyaggaasi bibadde bulindalo okutereeza obujagalalo singa oba bulabiseeko. Kumpi buli obadde okuba eriiso nga abasirikale kosa n'amagye. Jo emirimu gisanyadde mu kitundu kino nga n'abamu balabiddwako nga baggala amaduuka gaabwe okusobola okwewala ebiyinza okuddirira. Wabadde onokusika omugwa wakati w'abasirikale ne badeligesi okuva e Busia wamu n'ekyankwazi nga bano balemeseddwa okuyingira nga bano beewozezzaako nga bagamba nti bo bazze kukola mirimu gya kibiina nga batabukidde poliisi olw'okubalemesa. So kuva e Busia tubadde tuzze wano mu delegates conference eya FDC ne security batugoba bava tugoba eri conference weri sabera tibatukkiriza na kuyingirayo naye ffe tuzze tusolovinga problemu za pate zaffe. Ffe ab'e Busia tetuli ba BSJ, tetuli ba Semuju, tetuli ba Nandala, tetuli ba Poa, ffe tuli ba FDC. Twagala kusolovinga problemu za FDC. Yete singa enjuki. Tuna oyita okuyita okutoka kugundi ku mubise gw'enjuki. So polisi gye bayiye wano esinga enjuki okuntu. Enjuki ntono ku polisi. Kakati mwawo biganye. Ebyagaana lwakuba tuli bantu. Ekibiina si ky'abantu babiri basatu. Ky'abantu bangi. So ebiri kugenda mu maaso poliisi eri kugobaganya abantu tebaagala tugende mu kifo ekibadde kigenda tegekebwa mu meeting eyo. So olw'ensonga eyo tetukungabana FDC banafu nga bwe tulina engombo yaffe nti ey'okukolera wamu ne mu mirembe bano bye baliko katubaleke bakole ebyabwe naye katugende mu maaso n'okulwanirira ekibiina kyaffe. Ly'ekkubo ligenda ku bbiici ya ssente w'ekibiina ki FDC basabirigwa nyo libaddeko abasirikale ng'okutuukayo tekibadde kyangu. Oluvannyuma tutuuseeko mu kifo awadde walinotegekebwa ttabamiruka nga wona abadde wakalu nga n'ekifaananyi ky'okulaga nti waliyo olukiiko lwonna nga kizibu okukiraba. Ku ssaawa nga 5 n'eddakiika 2 amawulire gatandise okuwulikika nga ttabamiruka w'ekibiina bw'atwaliddwa e Katonga ng'ono ebimotoka bya poliisi n'amagye ebirabiddwako nga biva mu kifo kino okusobola okugenda okukakkalabya emirimu awalala. Haruna Luwangula, Delta TV, Amasukkulumu.